nti waliwo obumenyi bw'amateeka okuli obubbi n'obutemu obugenda mu maaso mu ggwanga nga kigambibwa nti bwandibanga bukolebwa abamu ku bakuumaddembe era batandise okubunoonyerezaako. Omwogezi w'eggye lya UPDF Brigadier General Felix Kulaije agamba nti bategedde ku nsonga eno era bagikutte kannabwala. Nsaasira abatuusiddwako ebizibu abatujju abo ababbi. Ekirungi nti abamu bakwatiddwa ne poliisi ng'ababbi emikono baakwatibwa, n'abalala tugenda tubakwata mu operation z'omu kibuga. Kikakasiddwa nti ababbi abo si baamagye wadde bali mu ngoye za kinnamagye. Kati obuzibu buli kusaidya ffe okunoonyereza bazifuna batya, emmundu ezo zivaawa? Kulaije agamba nti bagunjizzaawo ekikwekweto eky'enjawulo okufufugaza obumenyi bw'amateeka mu ggwanga nga baakutandikira mu bibuga. Okunoonyereza ku ssebo ekitongole kyaffe ekyobwambega kyatabakakanye dda n'ensonga eyo. Tujja kutuuka ku ntobo y'ekintu kino. Ekyokubipina operation egenda mu maaso mu kibuga bagiyita Tokora, ng'ekolebwa ekibinja kyaffe ekisooka First Division. Bafufetta bakola zipotoro namba emu namba bbiri n'okufufetta abamenyi b'amateeka mu kibuga nga bayambako ku poliisi. Tulina obwesige nti mu bbanga litali awala tujja kuba ababbi bano tumaze bakwata. Embeera eno yeeraliikiriza bangi era kigambibwa nti abazigu abali mu byambalo by'amagye basuula emisanvu mu makubo ne banyagulula abantu ku nguudo ez'enjawulo nga bakozesa emmundu. Wiiki ewedde poliisi yatuuse n'okulabula bannayuganda nti beerinde obumenyi bw'amateeka okweyongera era ne babasaba okwerwanako singa baba nga balumbiddwa. Kino abantu ba bulijjo bakyakyewuunya nti kiraga gavumenti nga bw'eremereddwa okukola omulimu gwayo ogw'okukuuma abantu. Kino kitulaga nti abantu abali mu bizinesi eno bizinesi zino entonotono eza retail nga supermarket, mobile money, amaduuka, abasuubuzi mu butale bali mu bulabe bw'amaanyi ennyo mu kiseera kino. Obulabe buno buva naddala mu bavubuka abatalina mirimu n'abavubuka abakozesa ebiragalalagala. Poliisi n'egamba nti abantu batandika okwefaako. Omuntu wa wansi tali armed agenda okujja okumubba, ye agenda kujja ng'ali armed. Ebintu bino bibeera biyina abaani ababivunaanyizibwako nti poliisi yevunaanyizibwa ku mmundu ne pisito zonna zonna ezigabibwa. Era omuntu aba agenda okufuna pisito alina okufuna layisinsi. Abantu bagamba nti obumenyi bw'amateeka okweyongera kyoleka nga gavumenti bw'etakoze kimala kutegekera bannansi kyokka n'eremwa n'okubakuuma. Bamenya amayumba g'abantu, abantu babba emisana tuku, ne bw'oba ovudde waka misana era oleka kwegamba olabirizaawo kufulu tuguze nnene enzibu naye nazera bazimenya. Gwabo tunuulira emyaka egiri ku nguudo okwo abadde bakola bavubuka. Jjukira Uganda esinga mu bavubuka. Okunyonyoka ensonga eno tuwayizzaamu n'eyaliko omubaka w'Amakindye East era eyaliko omukozi mu kitongole ekikesi omulangira John Simbwa n'akuba tooki mu nsonga eno. Simbwa agamba nti waliwo obunafu mu bitongole ebikuumaddembe ekivuddeko emiwaatwa egiwadde abazigu ebbeetu. Amawulire ga intelligence okusobola okugakuŋŋaanya gaweebwa oyo omuntu gw'amaze okwesiga. Kyandibadde kirungi nnyo nti gavumenti ng'eyingiza abantu ba intelligence yandirondobye mu mawanga ga Uganda gonna, kubanga abantu nga takwesize tasobola kuba amawulire ago. Kati obwesigaŋŋana buva ku bintu bingi. Nze nyinza okwesiga omuntu olw'olulimi lwetwogera nga lukwatagana, nemmwesiga nemuwa amawulire. Kati ekyo nakyo kireese obuzibu. Intelligence zifungamyemu abantu okuva mu kitundu kya Uganda ekimu. Kati abantu abo gyeyonna gye basaasaanidde oba bapiso oba badiso oba bagiso bafuna kati obuzibu okufuna amawulire. Ku nsonga y'obutemu n'obubbi obuteeketeeke era obugambibwa nti bwenyigiddwamu bannamagye, Simbwa agamba nti guno si gwe gusoose ng'obumenyi bw'amateeka ekika kino bubaawo era atubuulidde ensonga eziyinza okuwaliriza amagye okwefuulira abantu be bateekwate okukuuma. Amagye naddala bano abasirikale abasembayo wansi ab'eddaali lisembayo tebalina mukisa gulya nguzi, tebalina mukisa gusemberera ssente zitali za musaala. So singa obamma omusaala gwabwe n'obamma emmere yaabwe n'obamma bye bakozesebwa mu biseera, ekyo kye kimu kubiviirako abasirikale okuva mu barakisi ne bafuluma ebweru ne banyaga ne babba. Ekyo kimu. Ekyokubiri, okunyigirizibwa mu magye
kulevo na dalezo wansi. Ndio musikale bwachizwa ntagenda kufuna deployment yonna ebisere bisinga awulira nga anyigiriziddwa mu magye era ekyo kibawaliriza okufuluma ebweru okuddira anga yaabwe gye baba bafunye bagimalire ku bantu bannansi n'ekintu ekikulu kyesuubira nti wano mu magye gaffe mwe kiri kyekintu ekyokunyigiriza abasirikale mu mawanga mu madiini oba n'enkula yaabwe ng'abantu. Ono era aliko amagezi gawadde bannayuganda okusimattuka embeera eno ey'obulumbaganyi bw'abakuuma ddembe. Ekyuse abantu abali mu bitongole ebirwanyisa obumenyi bw'amateeka naddala abalwanyisa ababbi. Eddeyo mu police force erondobeyo abantu abalala bano abadde bakola mu mirimu egyo ng'egya crime intelligence nga gye bayita flying squad abantu abo baddizibwe mu regular police ate ejje mu police ereeta abantu abalala. Ng'abatuuze twegendereze nnyo abantu mu bitundu gye tuwangaalira tumanye oba tuteekeyo omutima okumanya abantu abo beebaani bakola ki entambula yaabwe eri etya bayingiza batya ojja kubeera n'omuntu ku nnyumba y'emu takola akyakala anywa avuga emmotoka za bbeeyi ne nga tofaayo. Mark Jackson Kasule ne Robert Mwanje BBS Terefaina Ageesigika.